Nate nolwa leero tukomyewo n'emboozi yaffe mu mawulire ag'ebyobulamu nga musawo Walter Tony okuva wano ku Good Lord Clinic ng'akwongerayo n'emboozi yaffe eya nimoniya. Obumu ku bubonero omuntu kw'asobola okutegeerera nti yandiba akwatiddwa obulwadde bwa nimoniya. Tera okubeerawo oba symptoms ezitera okubeerawo waliwo okukolola omuntu oyo ayina okubanga akolola. Then ekyokubiri okussa bubi omuntu oyo aba ayina ekizibu mu kussa kubanga amawugwe oba galwadde era kituufu toyinza okulemera okufuna ki ekizibu mu kussa. Then ekyokubiri kubanga eretebwa ebiwuka definitely temperature oba omuliro guyina okukola ki okulinnya waggulu. Ze signs essatu ezitera okubaawo, waliwo ne signs endala zosobola okugatta ku ezo naye ezessatu ze zisinga okubeera mu nnemoniya. Obulwadde bwa nnemoniya si bwa buzaaliranwa. Obulwadde nnemoniya omuntu tebamuzaala nakyo naye still omuntu asobola agifuuna mu kuzaalibwa mu ngeri ki, singa amazzi ago gakuyingira munda osobola okufuna kye tuyita aspiration nnemoniya. So kati amazzi ago we gayingira munda mu mawuggwe era gamanyi okola ki okutambuza ebiwuka biri okutuuka mu mawuggwe oba nakyo kiyamba okulaba tino ebiwuka bino bikola ki bizaala ne bikula munda mu mawuggwe ne kireetera omuntu okufuna nimonia. Ddala okusinziira nti obulwadde buno bwa infection omuntu asobola okubwewala ng'ayita mu bintu nga bino naddala omuli obuyonjo. Mulimu gw'amaanyi tuyina vaccines erisobola okugema ebiwuka ebimu ebireeta nimonia kubanga nimonia teleetebwa ekika ky'ekiwuka kimu kyokka naye tuyina ebiwuka bingi. Tuyina viruses, tuyina bacteria, tuyina ne fungi ezisobola okuleeta nimonia naye okusinziira ku ekika ky'ekiwuka oyinza okubeera neki ne vaccine oba eddagala ey'okugigema. Si tino zonna zine eddagala ez'okola ki ez'okuzigema naye ezisingira ddala okuleeta nimonia. Ategeezezza nti saawa zino waliwo vaccines ezikozesebwa okugema. Tukat already ezili ku program eza Uganda ez'okugema waliwo gye tuyita pneumococcal vaccine ne ya measles. By the ekirala omuntu kyayina okumanya ne measles yennyini ekiwuka kya measles kisobola okuleetera omuntu obulwadde bwa nimonia. Then waliwo gye tuyita hemophilus influenza type B nakyo tuyina eddagala erisobola okukola ki okugigema. Omuntu alina obulwadde buno asobola okuwonera ddala. Wonera ddala kubanga tuyina treatments ez'enjawulo oba eddagala ezisobola okujanjaba nimonia newonera ddala. Kisinziira ku ekika ky'ekiwuka ekireese nimonia nga we nagambye wali ebiwuka bingi ebisobola okuleeta nimonia. So okusinziira ku ekika ky'ekiwuka tukuwa eddagala ze tuyita antibiotics. Kati antibiotics ezo era tuyina okulonda okusinziira ku ekiwuka ekikuleetedde nimonia nawona bulungi. Tufunye okusomesebwa okuva eri Dr. Appel nga bwe muwulidde nti atusomesezza ku bulwadde bwa nimonia olwaleero. Madde mbasaba bamaama, bataata, abazadde mwenna buli omu gwe kikwatako mugoberere amateeka mugende mu kugemesa abaana sobole osevinga abaana baffe sobole osevinga obulamu bwegati bwegatambudde agaguddewo mu byobulamu olwaleero. Nange Doreen Tricia Ndagire mbaddewo nga nze agakusakira.